Okutandikira musaza kya donde Entisa butikide kya lokawala zoni eyolubereberye mugombola yelubaga abatuze bwe bakedde okugwa ku mulambo gwa mutuze munnabwe eyattiddwa mu bukambwe nga kitebeerezebwa nti ono yakubiddwa nnyondo. Omufu ategereke senti ye Fahad Abraham Kasubi ngona Abattemu bamutemulidde mu kikomera ky'abadde abeeramu mu kire kikesezza olwaleero nga kiteeberezebwa nti ono bwe yayingidde munda mu kikomera yasanzeemu Abattemu bano nga bakiyingiridde dda. Nekisinze okwewunyisa ab'omu maka g'omugenzi wamu n'abapangisa abalala abasula mu kikomera kino tebalina kye baawulidde mu kiro naye bagenze okuzuukuka nga munnaabwe ali mu kitaba ky'omusaayi mu mulambo gwe gujjudde ebiwundu. Abatuuze bagamba nti Abattemu basusse mu bitundu by'e Kawala era nga waliwo n'omulambo ogw'okubiri ogusangiddwa ennaakulabye era nga naye ono ateeberezebwa nti yakubiddwa nnyondo mu kire ekikesezza olunaku olwaleero. Abamu kubasembyeyo okulaba ku mugenzi bagamba nti basembye okumulaba ku ssaawa 5 ez'ekiro nga alina byagula ku dduuka. Kati mwaze natuka wali kaduka, nasoka na imide na nayogera na wakaduka, na amala nakirira, na ingabu haba kirira, piche eba terimuche, dobozi, nakirira buwati. Kati yao, na wabana wabali mnyuba, na wote baate gedeche chiri wabwelu, na ingeze sawa zemamu, tidemu kwa ziyatu iseko. Kati wanabu anobude wabu kede okumacha, bazu ukuse, basa anga muganda wenga aguda wabana wabagenda kusomero okumacha. Bamu labi okumacha, bamu tekwezo sawa tanu, mnabane kusula wabali mundanga, tema manye tu umana afiri dao wabwelu. Nenga fetumu labi sawa tanu. Bamu kubye weba atina manye umukama tegalimu, bachi mukubye mufesi. Abakulembeze ku kyalo Kawala e Lubaga bagamba nti Abattemu basusse okuyingirira abatuuze mu matumbi budde nga baagala buyambi okuva mu by'ebyokwerinda kubanga embeera yeerabika eyongedde okutabukira ddala. Nze Gonjolo Bat akulembera zone 1 kitundu kyange kiguddemu ekyekango mutuuze wange afudde nga kitebeerezebwa akubiddwa bayaayi. Obumenyi bw'amateeka bulabika bubadde bwakakkanamu naye bulakabuzeemu naye kye tusaba President 7 atugambire ku kooti kwatukwata abayaayi ne tubateekayo ate kooti dakiikemu ne zibata kati tulaba tunalwanyisa tutya obuzi bw'emisango betujja webaza kwakati ennaku zina abayaayi abo bakuba abantu naye ekizibu ekiriwo abamenyi b'amateeka bwe tubakwata abantu abo bagenda mu kooti babeyimirira ne bakola ki ne bavaayo tusaba abakwasaganya ku kooti abantu abo singa obujulizi buzuuka nga bakoze emisango egyo bavunaanibwe ekiseera ekimala. Poliisi emirambo egy'ababiri bano egitutte mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Mu ssaza Buddu ab'oluganda olw'omufu agambibwa nti baye yamutta e Masaka bakyanoonya ebitundu by'omubiri ogw'omugenzi ebitalabikako wabula olunaku lw'eggulo poliisi yakkiriza ab'oluganda bano batwale Ekiwudduwuddu bakiziike nga bw'enoonya ebitundu ebirala. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebikira ku bino. Abatuuze beka irikiti nyendo mu kibuga Masaka olunaku lw'eggulo lwonna baalumazeeko basambansiko nga banoonya omutwe gw'omukyala Maama Sudaji ow'emyaka 27 egy'obukulu agambibwa nti okuba nga bba Moses Kirondo wa saluuni ye Kayirikiti nti yamutta ekiro ekyakeesa olw'okusatula ssabbiiti ewedde bwe baafunamu obutakkaanya olw'Ekiwudduwuddu n'assuula mu kinnya kya kabuyonjo futi nga 50 wabula omutwe omukono n'ebbeere eryasalibwako n'okutuusa kati byo bikyabuze. Wabaddewo okusuka omuguwa wakati w'abooluganda lw'omugenzi ne poliisi ng'abooluganda babadde banoonya Ekiwudduwuddu kyabwe bakitwale bakiziike e Lusaka lwa Mmese Kaliisizo kyokka nga poliisi egamba ebitundu ebirala nga bwe bikyabuze basooke balindeko okutwala Ekiwudduwuddu kino nti kuba poliisi yabadde erina okukakasa nti bano abazze be b'oluganda lwa Maama Sudaishi. Wabula oluvannyuma poliisi yakkiriza abooluganda ne batwala Ekiwudduwuddu kyabwe okukijja mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Masaka n'egamba nti egenda kujja omusaayi ku ngoye n'akatimba ebyali mu nnyumba poliisi by'erina wamu n'akaana akalenzi ak'emyaka 7 okakasa endagabutonde.
Ekiwudduwuddu kigenda kuzikibwa olwaleero ng'omuyiggo okuzuula omutwe, omukono n'ebbeere bikyagenda mu maaso. Omwogezi wa polisi mu bendobendo ly'e Masaka, Muhammad Nsubuga, ategeeza CBS nti akaana kaalunyumyanga lutabaalo ebyaliwo nga Moses Kironde atta maama waako. Polisi yakutaba omuliraano gw'omugenzi w'abadde apangisa n'ebba ne batwala okukola statement, kuba omu kuba omuliraano agamba nti ye yawulira ng'omukyala alaajana. Polisi era ekutte ne ssenga w'akalenzi ka Sudaish ng'ono agambibwa okubeera omutemu Moses Kironde wa saluuni gye yatwala akaana kano oluvannyuma lw'okutta mukyala we n'asibawo ennyumba olwo n'adduka. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ate musaza mawokola kyaddaaki omusajja eyattiddwa mu bukambwe n'asuulibwa ku kkubo mu kasenyi akawula Bugenge ne Mitete Ssembabule kizuuliddwa nti yabadde mubbi. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebisingawo. Olunaku lwajjo abatuuze b'e Bugenge baagudde ku mulambo ogw'omusajja eyattiddwa n'asuulibwa ku muti ogwa kalitunsi mu kasenyi akawula ekyalo Bugenge n'Emitete mu ggombolola y'Emitete. Ssentebe w'e Bugenge Mandy Deogracias Nyetese ategeeza nti okunoonyereza poliisi kwekoze omusajja ono eyattiddwa n'oluvannyuma omulambo gwe ne gusuulibwa mu kasenyi ye George Sseruwu ow'Ennabiyagi mu ggombolola y'Emitete, ng'ono yakubiddwa emiggo egyamuttidde obwe yasangiddwa ng'aliko sitowa y'amabaati gye yabadde amenya mu kibuga Matete. Omuntu yazuuse munnaye ababe yali agalibwa wadde waffe Nabiya wabula wadde n'ekalonga mubbi munabadde agezaako okubba amabaati enaku ng'ali mu kumenya omulyango gwa sitowa mwe kabadde lwakuba bo bali batwalidde amateeka mu ngalo ate ng'abadde tatana bakubba kyekizibu kyawadde naye ng'okumukuba bamukubidde Matete. Omulambo gwe gwasangiddwa feesi yonna nga ewulubadde olw'emiggo egyamukubiddwa so nga n'okugulu kwe okumukubwa. Omudumu gwa pikipiki gwabadde gumwokyezza nga kuliko ekiwundu ekyamaanyi. Yo poliisi ekyagenda mu maaso n'okuyigga bano abakkakkanye ku musajja ono ne bamutta. Nze Jimmy Ssekabiito ku lwa CBS wano Ssembabule. Ate okuddayo mu ssaza Buddu, abakolera ku kizinga Nangoma bakonkomalidde e Kasensero olw'embeera y'ennyanja eyongedde okutabuka n'ebbeeyi y'amafuta ekaluubirizza entambula. Omusasi waffe Ssozi Ssekimpirwazi y'alina ebikirawo. Okusinziira ku atwala eggombolola eno eya Nangoma, Salisango Charles ategeezezza CBS nti bafunye okusomoozebwa okutabangawo olw'ebbeeyi y'amafuta okulinnya ennyo, nga mu kiseera kino okuva e Kasensero okutuuka e Nangoma bakutwala emitwalo 12 ate nga bwoba oyise ku lukalo bakutwalira emitwalo 8 kyokka ng'omala olunaku lulamba nga tunatuuka mu kiseera kino. Salisango ategeezezza nti abakozi mu kitundu kino eky'e Nangoma tebakyalabikayo olw'okutya omuyaga ogw'amaanyi ennyo ogukutte obwengula bw'ennyanja Nalubaale nga tolina w'osobola kuyita, ng'ekyo nno kireetedde emirimu mu kizinga kino okusannyalala ennyo. Salisango Charles era ategeezezza nti balina n'okusomoozebwa okw'ebbeeyi y'ebintu era ku kizinga kino e Nangoma, ng'ensimbi esinga okozesebwa ze za Tanzania, ng'era ebintu bwe bigulibwa ate bo Abatanzania babiwanise nnyo kumpi oboolyawo n'okusinga mu Uganda. Entambula ekyokubiri ey'okusula si byangu, ekyokusatu boda ebintu ebisinga abantu babalira mu ssente z'e Tanzania. Omukulembeze w'eggwanga we Kaguta Museveni bwe yagenyi walako mu kitundu kino mwaka gwa 2016 ng'awenja akalulu akamuteeka mu ntebe, yategeeza abatuuze beeno nga bwe bagenda okw'oluguudo olwakayisibula Kibuuko Kasensero Nangoma Road ng'era baali bakola olutindo lunene nnyo ku mugga Kagera, kyokka ng'okuva n'olwo oluguudo luno lwafukaganyana, kyokka nga kino kireeseewo obutali bamativu mu batuuze abakozesa entambula ey'okumazi mu kiseera kino efuuse enzibu ennyo. Ku lwa CBS FM radio y'obujjajja, nze Ssozi Ssekimpirwazi wano Kasensero Kyotera. Nga tukyali mu ssaza Buddu, ab'obuyinza mu tawuni kanso y'ekyamuliibwa mu disitulikiti ey'e Kalungu bakoze ebikwekweto ku byuma bya zaala mu kitundu kino nga balumiriza nti bisibye obubbi mu kitundu. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffalu y'alina ebisingawo.
Abobu yinza bano mukukole bikwe kweto kubi umabino bagamba nti bibadde bifuse mmo mukuleta ababi mutauni kansene ye chamulibwa sako kono nabavubuka mutauni kansene nga biba waganyaza era bagamba nti ebyuma bya zaala bino bibadde bimeruka obuli olucha mutauni kansene ye chamulibwa nga banyine byuma bino mukubisetinga kitegere kisenti omuvubuka obo omuntu yena kiteka mu sente abera ne mikisa abiri mwetanu ku buli 10 okuwangula ate ye nyinyu chuma abera ne kisa ebitundu 7.5 ku buli 10 nga mukukola ebikwe kweto bino abobuyinza bakulembeddwa meya wa town council eneye kyamulibwa munannupu sagala Godfrey era je bigweredde nge ebyuma musanvu byebiboyeddwa bibiri kubyo babije mu town council eneye kyamulibwa wakati ate ekirala bakijje kumpi ne office za town council eno ate ebyuma ebirala babikukunudde kalama lusozi ne kambulala meya wa town council eneye kyamulibwa sagala Godfrey oluvanyuma lw'ekikwe kweto kino alabudde abakozi aboludde olw'ekikugu mu town council eneye kyamulibwa obuteetantala kuddamu kukkiriza byuma bino mu kyamulibwa nga beerimbika okuba nti ebyuma bino biwa omusolo ebyuma bigobeddwa okuva leero tetuddamu okuwulira assessment y'ebyuma tetukyetaaga musolo gwa byuma mu town council kubanga tugenza okulaba nga bikoze omulimu munene okuzza abantu baffe emabega emizannyo gyonna gyonna egifaanana kongejo egizza abantu baffe emabega okuleetamu abaana baffe omutima omubi ogugenda okubba kino nakiri bagende bazannyaga zannyuza nyago nagombe egayiridde mugaziireko ddala tukole bukozi tuleme kwegomba sente ezo ze tutakoleredde omuntu oyo nannyini business agenda okuteekawo naye amala kubala ku lwa CBS radio y'obujjajja nsubuga muzaffaalo ekalungu mu Buddu. Era musaza Buddu avunanyizibwa ku byenjigiriza wamu n'amasomero ga Ekereziya mu district y'ebukoma nsimbi Reverend Father Muteekanga Bonnie Rogers asabye Parliament ebeeko ne kyekola ku muliro ogususse okwokya amasomero ensangi zino. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior abaddewo ng'okutwa ku nkumula. Reverend Father Muteekanga Bonnie Rogers abadde mu nsisinkano n'ababaka ba Parliament abava ebukoma nsimbi okubadde owa bukoma nsimbi South Geoffrey Kayemba Solo nomba kwa mchiala Veronica Nanyondo. Munsinkano eyo kuteme mpenda basi tudebatie byenjigiriza mu district yenu. Nategeza nti omuliro oguli masomero guko saba ntubanji kwe kusaba Parliamenti ebeko nechekola. Ona atumi ababaka abavebu koma nsimbi. Ntibagende baperereze babaka bannabwe bakirize era basabe gavumenti. Eteke awubukumi obwenja ulo. Wamune ebyume bizikirizo omuliro masomero gonna nga tesoso de na agatali gayo. Kuba abaana abafiira muliro ogwo bonna baana baggwanga abantu babonabona mu kuzimba amasomero gano disitulikiti ligenda lijja abaana bali mu sente ne bafiiramu omusajja oluzayina loans oba enkulabanga kibi kati banyabo ne basibo abatukiikirira mu Paalamenti ensonga y'oku masomero gaffe okujja mbasaba mugende mugiteeseeko kiki ekyokya amasomero gaffe wacha masumero gajja echotereyo waliyo omwana yajira nga mwina yali muto wange up to now mama muto yatereranga yatereranga kutampulira olumi bungi ababaka Kayemba Solo ne Veronica Nanyondo beya myeti bakole isoboka kyonna okulwanirira omwana w'omuddugavu ku la CBS FM eyobujjajja nantasingwa Mubaraka Sebuufu Junior ndebe kwa mansimbi. Ate musaza Busiro omubaka wa Parliament owa Busiro East Medard Rubega Segona Kali Amagwa akakasiza bannawakiso nti Parliament emaze okuteekawo omutemwa gw'ensimbi obumbi obukunukiriza mu bubiri mu mbalirira y'ensi eno ezigenda okuyambako eddwaliro eryawakiso Health Center 4 okusumusibwa lidde ku ddala erya hospital. Omubaka Medard Rubega Segona Kali Amagwa abadde wakiso ku mpaka z'omupiira ogw'ebigere za Nasifu Cup wakiso United mwekubidde kasenge gye goolo 4-1 na gamba nti bamaze dokuteekawo sente ezigenda okuzimba eddwaliro lino kati nga basigazza mulimu gwa kulondoola okulaba nga sente zino ate tezibbibwa. Twafubidde okulaba nti mu budget tuteekamu eddwaliro ly'ewakiso okulirinnyisa ituuke ku mutendera gwa hospital. Eyo budget twagimaze akati munsabire nga nwanagana n'abayaye okulaba nti ate ezo tebazibba kuziteeka walala. Ebyo byentegeera ekyokubiri eriddwaliro eryo bagenda kuliteekako ambulance naye nga tebannaba kugireeta ambulance yamwe ya Busiro East yoweeri nagireeta
umanyi si ya kugenda kumbaga ati nechino kanchogera ati mwaga manjogera bubi si ya kutambuza bafu kutegele gane ambulance etambuza baluade kuba mwaka fana nye no kumiranto ya gara ambulance nekamba ha baba adeba chatu tumulambu ebulo baka baitira oba kukiri bajeba kutuwale kakwe mwaka Bana wachiso bamaze banga nga baba nje ekyokusumusa eddwaliro lino lituuke ku ddaala lya hospital oluvannyuma lw'eryo lye baalina eri entebe ate gavumenti okulyeddiza okusinziira ku nnyini entebe wa district ye wachiso Matia Lwanga Bwanika buli district kiri mu teeka okuba n'eddwaliro eriri ku mutendera gwa hospital naye wachiso mu kiseera kino ebadde yo terina Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi ey'obujjajja